obiewari abasidi omsunsuzi gerinya lyangu kasure nti muli bulungi erinya lyange eryatera e YouTube channel ino tubeera wano ne tuyiga olulimi oluzungu okusingira ddala mikwano gyange abataafuna mukisa kugenda mu ssomero y'ensonga lwaki ndi wano tusobole okuyigako naffe kazungu akatukudaabuda naffe tubeere nga tetuliawo nti tetumanyi tube nga tulinako kye tumanyi naffe ne bwe kiba kitonotono bantu baleme kutandika kwogera ffe twemotyemotye tusituke tuveewo twemotyemotye tubeere nga tetwekkiririzaamu twemotyemotye tube nga tulina okutya n'okutayala mu bantu lunaku lwa 77 mukwano gwange nga tusoma kitegeeza vidiyos 77 bweddu zenaakakola ezikwatagana n'okusoma nebaza mukama kati gwe nalyawo ngaoyagala vidiyos zino zonna enamba yange ya whatsapp ejja kuba ejja ku screen yawo nkuonaako nja kukuwa kalinki akalina vidiyo zonna bweyinza okugamba ebya youtube sibisomera njagala kusomera ku whatsapp era naawe jangu enamba yo kale tuze tusomanga ku statement obwenjawulo obwoluzungu obutuyambako busenteses obwenjawulo nakati era tukyayongera maaso nokuba nti tusoma busenteses obwo obwenjawulo goodbye weraba oba mweraba mweraba hey sebe yona sentence ya lulimi luzungu obeera osiibula nogamba omuntu nti nno goodbye nogamba omuntu nti goodbye weraba oba mweraba tuyinayo sentence endala ye bannaye wandiika biki okay let's do this See you tomorrow. See you tomorrow. Tulabagane encha. See you tomorrow. Tulabagane encha. See you tomorrow. Tulabagane encha mumbera emu oba endala tugera maaso jasi kulaba mabugambo obwenjawulo please help me yes please help me bambi nyamba katete kana kagambo please help me tusobola kakozesa wangi nnyo kana kagambo tusobola kakozesa wangi nnyo ebiseera ebisinga nga tulina obuyambi bwe tusaba bagende maaso nokuba nti batukolera please help me bambi nyamba katete nawe nomukiza muibala bambi nyamba ondeetere ku mazzi bambi nyamba ompe ku mmere bambi nyamba omusomese bambi nyamba omuŋambire bambi nyamba ojje wano ebinnyo byo
ndi bingi nnyo bye tusobola okuba nti no tusoma bingi nnyo bye tusobola okuba nti no tusoma oba nga tukozesa akagambo kano please help me babi nyamba kati tukoleyo busendese bula please help me. Please help me. Please help me to fetch water. Bambi nyamba kukuchima amazi. Please help me to fetch water. Bambi nyamba. Please help me. Kagamu wadoka ize kagabami nyamba na ye. Ocha ina chinji. Chosomoro kako kule hako. Ona sentences nyinji zoni zungu zosomoro kongeli zako. Kubako kaku yambako isabo ito waze. No kusala mugonje kwa elie chika echa wa gulunga. Toka alamuse, totabuse, toko zootia. Nenye usigana tinu. Oli kumulama. Thank you. Webali. Webali. Thank you. Webali. Ako tuka kwa sabu boli jo. Thank you. Ate, thank you kwa hizyo kuchakumawa. Ilo shokono kweba za noga chako na hizyo chakulete. Thank you for coming. Thank you. For coming. Webali kuja. Webali kuja. Thank you for calling me. Thank you for calling me. Webali. Kunkubira. Owa kunkubira ko. Webali kunkubira ko. Thank you for advising me. Webali kumfabula. Owa, thank you for talking to me. Webali kugera ko jendi. Thank you for your time. Webali kudebo. Thank you for teaching me. Webali kumsomesa. Thank you for giving me food. Webali kumpa mere. Thank you for forgiving me. Webali kunsonyiwa. Thank you for name it all. You're not naming it. Nti akakamutu tuka kumia usokulu kwebaza. Noga tako neche chikole duwa. Watch it again. Thank you. Mwe mumanyi na mwe wazebya mwe mwusiwa baba korela mweko. Kati, bwetuto, tuchagana masi na kwa tuso mwe busende sisi wenja ulu. Wenja ulu, wenja ulu. Kati kwa hizo vele yunga kuwega ya kuhiga, tukati ya migambo, kuhiga, kuhiga, tulejo vizu munachi. Ebi mbiso meseza kwa tsa, kwa kubiyo vete anga, okugeni na muoda, tenga, omizi, orina ye, bouliriza bwayatula ku bigambo ebyo, bouliriza bwabigatta, enjogera yabyo, n'omutereeza so ekyo tuba tetusobola kikola wano. Wano wenaabiteekawo tojja byatula omunjatula entuufu, ate nze ndowooze nti nno nsoma kumbe nedda. Naye at least bino byo tusoma oluzungu oluli jeno oba olugattirwa wamu olutwalirwa wamu mu mbeera emu oba endala mukwano gwange. So bw'oba ng'oyagala okusomera ku WhatsApp ennamba ebeerako ku vidiyo eno ku screen ebiseera ebisinga mukwano gwange ngenda kutandikana ne mucomment okugiteekamu naye nedda ejja kusigala ku vidiyo tegyetagisa kubeera mucomment. Aba CDO omusunsuzi ali erinnya lyange. Nawa ya gala link ya video sinozo na ino video ibadi ya msamu msamu. Jamu kwa WhatsApp, nyamba 7 sabaku link, njia kuwa link.
ogide we Giovanni, ogide we Yagali, ogide nani mezi.